yambadde. Abasuubuzi abakola ku kizimbe kya Capital Center ku luguudo lw'e Nabugabo olunaku lwaleero bayingidde olunaku lwabwe olw'okubiri nga bagadde amaduuka agaye mu ngeri y'okwekalakaasa nga bano okutuusa okuggala amaduuka gano kyaddidde omugagga John Sebalamu okutunda ekizimbe kino n'akiguza mugagga munne Drake Lubega eyabongezeza opangisa ebitundu 10 ku buli 10 mukubire Land Road waffe. Drake Lubega yakomye okwo n'abasaana okusasula ekkanzu ya bukadde basinza Uganda 5 buli mupangisa saako okusasula emyezi 3 mu maaso bwe kibawakanya. Olunaku lw'eggulo abasuubuzi bano bagezezzaako okulonya omugagga Drake Lubega abannyonnyole kyokka n'abula nakigambibwa nti n'obwananyini bw'ekizimbe kino yabwegaanye. Wabula olunaku lwaleero Drake Lubega asindise omubaka we ategerekeseeko erya Tom ayogere n'abasuubuzi era abategeezezza nga bwali omugagga nannyini kizimbe kino ng'emu ku byasazeewo abapangisa abaagala okukola bakusasula emyezi 3 mu maaso gye batannakola. Mukama wange kyaŋŋambye mugende ku maduuka agammwe mugaggulewo. Buli muntu maneja oba akubanja agenda kusanga ku dduuka lyo. N'abasaba mukuume obukakkamu nga mumumadde nga mukikola musigale nga mukikola mukuume obukakkamu muddeyo mugule amaduuka omuntu ababanja agenda kujja abasange ku dduuka lyo. Ebyalo ebisaliddwawo be basuubuzi bano okusasula ekkanzu ya bukadde basinza Uganda 5 buli mupangisa ensimbi z'obupangisa nazo zaakwongezebwa nga badde awo akakadde k'ensimbi kati wakuwa akadde kamu mu 3,500 n'ebyala bingi. Ono abasuubuzi bano bamugobye mu lukiiko ne basalawo okwolekera Freedom City obwomugagga Sebalamu ababuli ekituufu ekikwata ku kizimbe kino bamunerandiro ddyo mutuufu. Batuuse ku Freedom City nga poliisi yabasazeeko dda era oluvannyuma bakkiriziddwa okuyingira babula omugagga tebamulabye bwatyo n'abasindikira omu ku bamaneja be ayogedde nabo. Bakama wange mmaze okwogera nabo babasabye muddeyo mu woofiisi mukole olwokubiri bwe bagenda obba miitinga mwongere okuttaanya ensonga wiiki ejja ku lwokubiri. Nze aŋŋambye mbategeezi nti agenda ba miitinga ku lwokubiri kuba kati ali bize ali mukolo gwawe. Ssente w'abasuubuzi bano ntale Edward ayanjudde ensonga zino zibaleese kyokka omugagga abasuubuzi okubasisinkana mu bwangu ababuli ekituufu ekikwata ku kizimbe. Tole giri mu 9 ku bantu ababadde bakuwa 10,000 n'obasaba akakadde kyatandika ddi. Obuyumba mu nkuumu okubanga buteekebwamu nga bulijjo tebuliimu nakyo kyatandika ddi. Bwebuuzo bye tuyina mu bumpimpi. Bwe batyo wakati mu bukumi obw'ekitalo balagiddwa okudda mu kibuga nga tebakkiriziddwa yadde okwetaaya. Kyo kiwaliriza ne poliisi okuyimiriza emmotoka basobole okusala mu bwangu. Carol Nakibule yabadde ku Delta TV amasukkulumu.